updates. Chemubuza mukuru tamale se butusanye sokura. Ndoli saliko. Yes. Nakugamba nti. Kwazi nakuganti bali banze ndokiriza. Bali banze ndokiriza na yenze intelligence yange kola miso. Mirundi itano si organization. Miso ya bulabe. Bagenda kuteka bomu nganze motoka ya government na kizayo. Ngatabaina babaji babaji. Bali bakitegese. Leva wawe bamupangisa. Yes. Bakipangisa naki mazeyo ndakunya. Nenga bali abakipangisa. Baina intention yate yo kunzita. Batekamu bomu. Bashobora kuteka mu bomba bashobora kukola ki ekyokubiri nti emmotoka bagipangisiza nze nkwate endala oba sijja kukola baba akipangisanga lwa mukaaga this is strategy bw'obeera naye nga mwogera mukalubiriza obulamu nedda nze bwe nzijanga moderatorwo kati na TV radio gye sijja kuddako tolina ky'osasula gwe bakuwadde ssente disrupting I don't come back nga gwe ekyo kyosonyiwa Kubanga babera woni bazigala ndibazigala I cannot argue with you kubanga nzija lwa good will yes tetuina chitu kwa sina tuina chofuna ndipo kasaba kuwa sentence kutegera anti bakuwadde eh kagada problem eri mu Uganda mukamba buli nabagamba ndi mu 7 musajja mukeshi atia mu 7 obulwadde bonna bwota tegera kuboda iwona ejenda Chovula manti abakazi bagala nyo kliniki. Mwero acha abakazi bagala nyo kliniki. Kliniki kwa mwana ibiragiro. Awatali hospital. Mwana yasuze bubi musujja. Naye mu dwaliro kliniki erisala bwo musujja. Oba dwaliro bamala kebera musayi. Nibazule kituufu. Kakati abakazi abo tebagala kusimba layini nyingi. Tiogenje baba kujje ko stulu baba koze eki. To understand. What did she? Kwango musujja in Sanja Bafu is a symptom. Nega possible what did he name about Echirala for Akaramisibua? Echirala. That's what people don't want to undergo a process. Yes. No. Yagans and Kwang Pempi can mire. Sijakuampsu. Elena Bagam. Sijakuan Bagan because they impeke Gazimira as Mirakova as you mamma and Gazifundo. Kwa abatami ife chipakano kuona, wafuna kroniko ba malaria yobachi. Nti, taida kumala na kubiri nga tanywete. Tiki soboka? Ya. Nibu wabamu wade mwiji? Ye. Baka kukati. Obasa nganga irako miyewo, irako miyewo, irako miyewo. Nti, kakati mu Uganda, Museveni ya wakoro voki nga intu batu. Kubanga Museveni ya tunula wansi, na review inga akalurunga buwakose. Yes. Obuta fana nangabarara. Museveni atula wansi n'abala performance yange yabadde etya mu buli kitundu yes toyinza kugamba ti Museveni musanyufu nnyo nga the whole of Buganda tebamuwa kalulu nga bw'ava wano n'akatoola e Masaka ayinawo mubaka ki talinawo naye ate nga aba pafuminga obulungi ekyo eyewaffe eraka eriyo omuvuka yayinamu ayitamu wamu n'opost Ngawa NRM. Yes. Very unique. Omuvu omwana wa Hajati alina hoteli bravado pamala okubba ssente za Museveni. Mwenye ssente za Museveni zabadde okukola akalulu bazibba. Tebazituusa ku bantu. Bamala tuzigabana ne bagenda mbawagizi ba Museveni. Kyola nti babbanga ssente z'emmotoka ne bagenda mbawutoda. Naye nga ssente bazibawadde. Abawutoda out of support ne baliyita emmotoka. Kakati ya Masaka bati baina yu candidate. Waka bateke wumbiti. Ya jina sendeza. Chovole enale mujikolila. Pana. Choga mati mtu. Toji sobola. Tili ya kulika enale. Yes. Ati ya lina bosi beba mtu wala na wayo na. Nimu yara beba mtu wala. Mbide ya tisaba yidi. Watunivika la kasa. Nibeta taba yidi kusukwa. Ukukakana ngali nako. That's why for me I'm. Nzebe mbande. Masajja bonga bazi. Weneba kanabe enale muzi. Bizi zake risoli. Nimu disigala li nako. Mbamaji! Nubangi yiwa si. Anti ya nari mutote gira wiri. They have several factions. That's why when you work with this one, the other one hits you,
ate no malo yogera nti Museveni kuokolera ate bakubane bakumalawo kubanga ite bamwagalira ddala bagala we so you must study this is kagadi Museveni kinda bikira agenda likitifyinga ebintu bya muvako okukola obubi mu Buganda si mu Buganda n'ekitundu kya Busoga kyonna ku Busoga abasoga bayina ekintu kimu abasoga babagamba mulime ebikajjo nibaba w'ebikajjo erole y'ebikajjo Busoga egula emitwalo nga kyebasooka bakola bali baleese etteeka nti ebikajjo tubitundibwa mayiro ataano haw bwobyetise ku mutisoboka kaakati nibabagamba nti okutunda ebikajjo olina okuba nga olina layisinsi kakati abalina layisinsi era banene ba mugavumenti abainiaremuera babbi abasuma bebalibamu bebaluma byensi yali wano yabba ebyenyanja yabba empuuta yabba kibibamu lire semugulu kakundi kalyawo kekabba buli wamu kakwatibwa akamawulire ngaakabukedde ngaagaki yowa problemu aha kakati asiwan nti ebusoga ize problemu ovuki bikajjo yensonga lwaki tebawagira Museveni ng'amanyi nti yabalyamu olukwe anti kakati ebikajjo byabwe bo bakugamba nti Museveni yeyaleese polisi nti ebikajjo birina okuba ne layisinsi naye lwaki babisaba kubulye kubba kubanga ebikajjo is there no other dish What is he doing? Who brought? Where do you find in a free economy? Ngatene babina omusajja arime bikajjo bye nakwata lole ne bamwe mitwalaga kubata ine wabitunda agula ina laisi kati kitegeza balinga abagamba basoga babwale ne Museveni taina bala disimbitundu abalina bakola report zituukawa Naye Museveni yenyini yeisima muteke eri tasobola si yabiri kuta Museveni kadaga naligana mugambi nti bo bamukuba abakuba Museveni ba munyumba ye lwaki kyovola tosobola okujja konza akuba obutambi nmubbkyozibwanzitalabebamutenebufakatolebebabuke yagambye akutwala mu kooti tewali bwagenzeyo ngambula bakubira akatambi nkakubira agambye nti no akutwala mu kooti mumutunke anti yagamba bagamba nti amaloboozi sigaa yes sije bagamba bwe bagamba kakati yateka abaki tetumanyi gyogajja anti kyekubuulira kakati ekyo tekisoboka kwagala kulya sente bufere naye what I'm telling you that's one Museveni sat down and reviewed yes why he did not perform well unlike the opposition which says batubbye nokubba kwenyini oyina kakati gwe akalulu bakakubbako why tewakategeka bulungi nti b'ejensi bo tewalina sente zakubawa nebabawa sentolina anti kakati kankubuulire nakagendamu omulundi musakaddamu kuba nina obusungu nti ejenti gwowadde empapula oba bakuteekamu b'ejenti abaako kuba what is important the declaration forms kyekisinga obukulu kyekisinga obukulu owoba teyasayininga yes naye nga eyasayinize bamuwadde ki era babawa sente abala tebagenda nayo n'otegeera nti ne kandidati weenaalebo tategerekeka n'abakoba yali agaa nti minisita weenaalebo naye nga baagala naye sente azijja mu gavumenti bonna nga babawa baagala ina minisitule mwafuna emiliyoni ttaano buli mwezi naye nga wali wakaliisa akugaa nti wadungu izo tenupuuma naye abaana banupa basinga ba NRA yes kusatedinu era nze kyeneewuunyako nti Bobi Wine yankubira gyesimu nankulisa abatemu nange ne mugamba nti kyotukolidde kirungi wanti peaceful atmosphere byaba besige biveeko until the next 5 years bali bakukuba emuggo besige yajja nze nalabula Bobi Wine ne mugamba togenda kayuka bagenda kkottirayo sasitiriramuyita wano kiki hi nze Bobi Wine twogera kayi ne lwe yajja okumbuuza Bobi Wine yajja ewange nanga nti waliwo abantu abayagala okunteeka mu ddiiro okuvuganya Museveni ne mu buli my opinion n'omugawo gahedi nemugaa nti tasoboka abo bajja kudukimanyi nti ekintu akifunyemutabakwesimbawo ekintu tnaye bamuyambaanti nkubuulidde yes ne famiri ye gaggawa bakusaasirabo baviiramu olumala okubakozesa ne bebadduka
kati kusasira ne bwano nyo Museveni tabula ene hiya funa sente na hiya ziri wa yamuwa ebitano bako bilioni jayo bibiri kusasira musanyufu oyo furufika tabafume njane guno ne yezi furufika ndabo bafuma nenyu ni buyinza ya gama busija kufuna ya dechi 10 kuba nyina gena mu mpalizo gwe zotano wa miruni kole mpalizo mu ne furufika tachayi tacha sura kula Museveni kagati kankubulire. That's the first one. The second one, government about this police in Tutu. Obuseka bwa Museveni, gundi ya bunu oyo mukazi oyo nakali. Nakalima ya kuatibuwa kukulufu emu. Omulima kwa nakali. Na yoba alida, kuli ya nini nakalima. Sinaji bagenda kudia. Hei, atiluwaji. Kupanga omulima kwa nakalima. Kuku ye, banuba kuli ya kupa mauli ya deka abusenga. Na kuonona. Ye nakalima na jana agoba. Tinakalema bwamalo kugoba. Yes. Nti oline olide nguzi. Nibatekawo wabwe omufere. Bogenda okuvayo gechino yino kole muvali dawane kulubya. Obanna kalema yine biwa wati I don't know. Ne kulubya afuna atya. Akasiru bakateeka wanti kulubya te yasoma. Yasimanga byolono. Kati bakasa sura musana. Lugongo koino lugongo gongo lwakubwiru tikalinge. Mfutu. Kati yafuna bamuwa buwiyo kandi bamufunide ko bamufunira nakalema yagenda nakwatibwa ko saidi ya mu government. Yes, nze nabagamba tinama je galika je kuwamba government mukalulu bali bagala battebo biwaini abantu bekaraka samaje kawambe Museveni bugamba Museveni atutwa tutuze wala baba bajasi babirungi bani abakubanga bobiwaini abapolisi abunga nokwena munyu nimbo bulira. Ereba gende wa Museveni. Maye bodi remba ba, rinomba ba ne baduka yo. Ateba obutambi bwange bakusangayo. Ya wa Museveni. Yes. Nga yabufunye. Nga koma ono ne kalu yindi za mone kalu yindi. Aliko bwen bene mufurumya bwe kapaka kalu don kafurumize. Olu halero. Ate buyinza kunze to obo babu bane babuta ne bwo tere bonna. Nikita wako ne babu bane bamwaso mutwe. Nikaduka nikaduka ne ne bufambu wako ne bwa tombe. Kakati kizibu chechiriwo. Kakati de problem yes. Nti obusika bwabaawula bwe bulese ekizibu tuyina tukiyita akazu. Yes, kasita omukazi w'ewaka atta oba nayonoona abaana ba bba bonna abaalisise ne wasigalawo ababe babiri battiŋŋana kubanga kwekuba munne kwekuba kuli omu. Yes, ayagala obusika. Yes. Kakati ekyo tukiyita kazu ti all of the possible successors of Museveni baba kubi. Ne tusigaza abantu wabo. Naye nga kuliko Kayini ayagala okutta Abeeri. Oli Kayini yennyini. Kayini. Kayini ajja mutta. Tasobola. Bamubye ne bamufulumya. Kayini bamubye ejjogo. Kayini lyonna lyabiddwa aliwe yeebasa. Nga Kayini alabika. Nze nga mulaba ku byuma nga yeebasa. Abawumuddemu. Ate bamujimbi. ICC yamujimbi. Bamuyita kumanyi bafulumiza list. Yes. Mukyayina Dokita wano. Hey. Ba dokita bonna abenyigira mukutta abantu malwaliro badduse. Kiki? Badduse. Ba dokita babadde bayina ekibonde emulaga ekitta abantu dokita wabu yayatemye. Ali Canada. Yaddukidde. Ekyotera ekitovu wabadde senta yaabwe. Gyebattiranga abantu bateka gundi fika salamu. Yayingidde Tanzania agenze Brazil. Ne ICC wala banjayo. Pejo pejo. Anti bali kubiwandiko birala. Bagenze kubiwandiko. Bacho sizamanya. Amanya. Kakati olukwa kumete. Chukura banabasawa wabate wa trading. Erije balaga baga enti batu sasura bubi. Singonu kwa tumu suju ya kulida echibinja chabasa na mungu. Bam kumera. Baga meuche jaba gana kumera. Naluri. Ye ya tule mesa haba chubo kuja. Mumu yuri. Adis the idiot. Yesu mache mi. Uyu muntu wa we. Nyo. Baga meuchaba mkumaji baga na kwe. Edime. Ani agenda yu. How many go to these hospitals? Government hospitals. If people have rejected the vaccination. Mwedimi, who wants you? Chwali abitaga. Ani abitaga. Many people are using herbs. Icho chitufu. Ono musajja janja ba cancer, janja ba chi. Akolera mulako? Takolera mulako. Yes. Ni abantu bagende ba have sukari. Batugamba, the price of a commodity remains high as long as there are no suitable competitors. Toyinza kwepanka. Noga nti abasawo bedimi, how many people go to government hospitals? Yifu abantu baganye okwedimi, baganye okubagema. Nogamba abaana enjala beeruma zibaganye emmere. Tekisoboka. Omwana n'azira ebbeeri lya maama we. Abaalizira. Yes. Nabagamba nti ffe mu by'obufuzi batugamba nti when a government loses public trust, everything it does becomes a referendum.
wegendo gamba abana bo tutunde nyumba ye Kampala tugende mu kyalo ha tebakiriza nozi ne bakukiriza nojitunda todda mu kutunda kirala kiba kiwedde yes kati abantu bano bategedde mwako eko kusigenne bafa ne bashooting emiwendo gyobujanja bigyo nabulikirire ki nti musabe nabatere mitwalo 10 ku simu ne muzikba bamutegedde agenda kugulawo ezo mwabba. What else will you tell the other people? About one, but the Bible is to come. Until one, you get a million in the country and program in India. Homosega Gundia. Eh, now, Tibamu do it. Never come and the one. What do you a Gundi in the Kati Kanoke Kanyan be done what? Ah, hope. Eh, at least quarter of one. Younger Momoto can take him bobby. Yes, now you can write back at one, yes. Ganga Kokanin Kanyan. Can I can wound you? Nehidi dagali ya kule wanga kadaga batuteyo na zoom sana kwa bafere kakati once you lose government people ni ya government yobwesige abanyako le bayino lugero bakugamba ti umwana nyina kwa muwechi bya ekiro aliya buli because your mother cannot harm me era kitegera ti mama wanga Museveni has been reading na tukubiriza kugema kino yasanga endwadde zinamuta unit everybody was crapping. Museveni ya tu yingiza mu bank nga tu yine bilioni yaji nazara kwa 0 billion na teka kwa 30% taxation kwa afuruma na kasama ani ya yombo ni inga tuwali gani ya nti ke gamba nti when your government loses public trust everything it does ndiye Museveni katika government yaji manye yako gambia konti biyampaka. Unato ni jina ya gainti biyampaka. Why? Ato ni jina ina mkwa nukwe ya lete ndakala. Ya lete ambulance. Ya lete biche abinina mbu biyampaka. Baga inti okugema. Ndakali ya wende kubali hiti. Okube ndakali ya COVID. Bali ya bazungu batume baba tekewe ya. Kakati fatitu ina senti za tutademu COVID. Ani chengu. Na ude gundi ya gamba. Lusa chengi wa formiza bilioni lukaga. Andi nkuboli. Ne bilioni lukaga zigenze kuchu. Yesu si nkuboli. Nti abantu okubaliwo kokyo kisigene ne bafa abantu ne bategeera nti bwali ayingira intensive care unit ya Mulago yafa buli ajingira yes kichali kitufu abantu balimba kitono polo bino byemba dembaga nti malwali batiramu abantu people are scared of going to hospitals because I'm trusted bakwata bilioni 10 ne basikwa abamawulize ni batandi kokola bichara ah ni basirika mbakuba omuntu omwama uliyegamu. Yeah? Yes, muna akola mutia. Kubaka tiristi yabo bibagala bajitimbye hege mu koti. Naye neunyiza muri mune politician ava mu Eastern Uganda. Yategange e bus nezetomera. Nitu baba kuye ko mauli. Ati nebata abakube mugoloza buli muntu ye ne yafudde babubika ku radio. Nitu bazika. Yes, olubuto no lukweka bangaji. I've been fighting these people for 8 years. Nalimu ukungula, nibagala ukuta mkati, nibagala kubanga, mweche bakola. Mwano te, aja kuja, atufuka mimi. Do I need a job? Ndoti ya nama futa mumoto kaya angelita, habili na kono ukajamu. Nijikota nijibadiza. Wakola chiruwa. Yes! Tanyira kuma, nyira mwenezi, kwe, tumuli manyira kumu, bufubuka mwe. Mwanyi mweche mkola, tolaba nabanja, ikibale meseza, nabanja na hiya limu government, ibamu nyeze mwusalika. Museveni is weighing whether he will come back or not. And this is very important in his term. Why? Museveni has seen abakulembeze banne abagambolize ne power. Nti Bugabe yamuletera obuzibu mukazi na bakodome. Yes. Mukazi na tukano era n'olwalero bakyamuyita Comrade Mugabe. Yes. Olw'obusungu bwe bali balina omukoye yavuma. Ngoona aliwon. Fana bakodome ba Saddam. Kakati umukoye yavuma uyame kamanda. Yes. Na omuchala namkubana uliisebo. Omuchala bali bamuita Mujuni, Vice President wa Mugabe. Mujuni bawe yarwana otulalo nga Mugabe ali mukomera. Bamwokera kufamu. Mujuni bamwokera kufamu. Eh. Ni bamuta. Mujuni. Eh. Hey. Hey, nga ba ngazwe ye vice. Ambulance ngate wali.
najira ku farm na sirika na mugabe mukama mugabe naga nti ono vaisa akuloga aloga mugabe omusaji yali akadie bwati yes chikati na chole bachikuba ne bachijawo kakati ndipo bakajalewo kakati gundi president ya kirabi bwebajja ku mugabe bali bajenu bategeera bano abakajja bakwata batya revolution yafu ne bagitwala ba munanga kwa basajja balwa yes ndi ono mukristo no muko ba tafu pesi naye bashigala bamuyita kumulete mugabe yes do you believe nti mugabe bagenda omunominating anti yajjo kubera solo candidate wawe bati manyita yajja kumalawo bali bakimanyi omukazi no muko bibaba litu okunyiga bibali tamajjo okunyiga kagandi nita tebaluwana baki tujuge bwabala nayona tulabikanga kumusiko tikisoboka kubanga ne mama nita labikanga kumusiko kakati no muko tulabikanga kumusiko ekiyambye Museveni ndi what has changed the new trend to Dos Santos umuntu gwe yawo buyinza abana babe bajeke ibintu byabo mwana wasa uno Bashir yawunye buwunye why babadde bamuwaye head era babadde bamugera mubaraka bamuleta mu koti nga yasabye yingo mukazi omuzungu adusi nenga mubaraka yimusajja abajasi bayizire iri mu lutalo lw'ensambu gone nkaka mu bamusala ko mudungu sinayi myeze mukakati ya sale ndali muvuzi wa nyonyi mulungi nyo nabiramu neye kasaba ganti atandise base baline bedima abantu abamerika bamuduka mubaraka bamulize mu stretcher Gaddafi ngasanya ladde nze myeze ngebiri ngo utaro tunatande nagende wa Gaddafi twagende wa Gaddafi era katonda musabe ndo nankole David nakutamba sente kubanga naye akutambuza ekyeggulo twakirya mu banka ya Gaddafi banka bwansi Gaddafi yatulanga kumufaliso bwati Gaddafi olumu yajje yevugira eggaali Gaddafi nga tewali muntu ayagaba lugendo lwe Libya except me kiki nzenze kanze nasobolanga okwejjako ku lisi noge anti Libya katoira kyogula dole 15 bulaza Gaddafi yazikuwadde toina kyogula woteri yosulamu yabwerere kati trip ye Libya ngovayo oli mugaka yes it was only me who could forego the Libyan trip nga lwaki gwa kati ziri mukaga nze mali na kwenyeze mala ngoli eyo nga ndi eyo zikola wani yes kati mutu so wewe if the president has seen nze benakola nge fujja mu kibiina nga nze nsembayo okubwa umusomesha mukono kuba gukoye niba no basokera ko bane bwa musajjo niba abana waka gubuje umukambwe abageje nga baduka ekikunyiriza kigenda okukka bano ono kwotokera ko gosese bura abageje kastrojia baba kutegera tola bakono mu kisenge kya mwindi baroki kisenge kya bano kya kati bagenda okujanga gotere dida kagana president Museveni ategedde banne bwe bagambulinze ne power nti ne ukulu kinyata ekimubonyabonya kati tayagala kusikirwa musika atali wuwe ayagala wuwe yes layiro dinga yewe anti yalowooza nti ono bagamba nti Ruto mubi ne mubi mugagga ngabo anti ye sente zafunye mu famire ziri eyo niyo ako muntu akora nagagawa nino gende uweka nino gende uwe sebo na yeye aliwo mwafu nga ine nga tiyo ya alumbwa nino gende uwe nga sente za nga zikuti siku benyu ndo nzo mpita wako za nyo nalimba deko mwafu miaka buna nanji maze mumunya hapo nyo nchajyo nko benyu ndo tiwati guzi kakati Ruto msaja tabali yaka mwafu hindi kubuulize Ruto na iba jamu kupakupaya ya lese mukazi vice ya lese mukazi rani ngemezi women don't vote their fellow women tibaba londa tu umukazi na ye mupi aliko scandals zinyingi wa the governor ataka sola bango umukazi atakala kuogera linya lya ba nguyo manya muzibu nyo muzibu nyo women they don't vote other women that's the problem of women nilo acha bakazi bakwe kamanya gaba ba aba ina yaba atakala kumutegera kakati the choice of Ruto is wrong bajja muko oli bajja yizo kanze kanchi soke Ruto bali bayizo kutegera politics we Kenya a woman politics we Kenya a woman tibamufunanga ko kisoboka balinga ba America abamerika okulonda omukazi obafuka kizibu nnyo anti balina mu manichuvinism yes. nga fa abaganda te omusajja awasemu wala wange adde ku kifundi kwa kyange tekisoboka
Nti yeba kuri kujifundikwa. Nti ani ba nti America bajigamira.